Full figure yeraliikiridde ku muyimbi Alien Skin wuuno munnange ate alina byakakasa omukyala full figure esayidi eno ate nga munnange Fiki Gaza munnange nga yakava mu kkomera wuuno munnange avuddeyo yeeganye munnange ekyokussaawo konsati ku lunaku lwe lumu n'olwa Palaso abyeganye esayidi eyo oli ate munnange byabadde akakasa era nga ku sayidi y'emu ayogeddekoko ne ku kyamunne munnange ate omuyimbi Alien Skin wuuno munnange akakasa oba oli awo alina munnange ate byagamba munnange esayidi eno bampita Jaminati era nga nsinzira ku Jaminati Yugi ngenda kubeera nga ntandika munnange wali era nga obubaka bwe ngenda okubeera nga nkutandisa nabwo bwe bw'omwana mulenzi munnange ate Fiki Gaza esayidi eno era nga interview munnange ebadde mukolebwako esayidi eno mu katambi ye wuuno abadde akakasa esayidi eno n'agamba nti sisobola kuteekawo konsati ku lunaku lwe lumu munnange ate n'omuntu ataddewo okitegeere era nga wuuno abadde akakasa munnange esayidi eno era nga Fiki Gaza nkugambye nti naavuddeyoko n'ayogerakokko ate ne ku byamunne munnange ate omuyimbi Alien Skin kansooke nkakuwa akatambi kano ate mu maaso awo nkije ne full figure. Kiyinza okuba nga ate wali alina ekivuukoolo tetulina mutima ogwo oba oyinza okikyusa n'okiyita welcome back Gaza boss nga tetukyakitula mu manija nga kyabitunamu. Okay, Gaza nga tetunamanya twakulabyeko mu kafubo n'omukulu Alien Skin ate nga twalabe yafunye obuvune olowooza yakugambye ki ekyamutuuseko? Kugamba ki ekyamutuuseko tewabirabe byamutuuseko oba ayinza okuba yakunnyonnyoddemu nga gwe muganda we yannyonnyodde naye kati era nawe wabirabe byamutuuseeko shegeera yabigudde mu ambushi ne bamukuba amayinja shegeera yakugambyeko kyavudde ku kyomukuba amayinja yaŋŋambye yangeera mukwano gwange nekitegeera nengeera sikiwagira shegeera sikiwagira sisuubira nti engeri gye tulina okweyisa bwe kityo nno era nga bw'owulidde munnange mwana mulenzi munnange ate Fiki Gaza nga akakasa esayidi eyo kati kankuggyeyoko ate nkutegeezeko omukyala munnange full figure naye wuuno avuddeyo munnange mweraliikirivu esayidi eno agamba nti nno tekibanga ate mwana mulenzi munnange ate Alien Skin nga bamukubye munnange ate ejjinja ne limutuuka munnange ate awakyamu. Omanyi twafula Mozeredio bamukuba mutwe Mozeredio bamukubawo omutwe Troy nakata tumanyi oba bamuta bate bamuta ye gyali mulamu AK47 yagwa mbagama yagwa mu kinabire yakuba mutwe yani omalera bamukuba mutwe ano malera wo mutwe era gwali mutwe ani ngana kumujjukira gwali mutwe era mu music industry bamukuba mutwe era nafa kati Alien Skin mwamukute ne mukuba ejjinja mu mutwe diringa na sasi according nje sama wasami diringa sasi kyenkayanya kina mukunera likizo be mwana jinyera mwingi mu kawo ba becoming successful agene mbyo obufuzi nze njagala agenda ekimwana kiki ekimwana kiki si politician kati njagala si kituufu ndi and chameleon njagala nze kwati nzondaba njagala nyagende nze kasonsindikiriza nze nezira muntu kungamba kintu nga sikikoze nkikolera ddala Karuno mwana gamba ndi education. Ojiga abantu bangambo nayagala aja ali. Yesimbewo. Nengambo bantu mwe mwina kyemutamanyi. Bifana yimbi twalaba. Era kye kyaleetera obusungu. Aji amaso gagonze gonna. Omwana wabendi. Nga nawe boyogera si boyogera. Okaka santi nga twekomberera. Mwatu kwata ne moditing ebifana byo nga mwina kyemuyisaawo. Ne mutandika kunza kusoma. Gonna guyise. Na kiri kimawa kye kikaze kyandika kumanyira. Yatwala bba wange yatwala aji. Nengamba kati kino kinvumya kiki ekisobola okuŋŋaana okikola kati njagala Alien Skin gye yeesimbewo njagala Alien Skin yeesimbewo ate era n'abafango mbakubira omulanga kirungi era kikinako buzibu muwage Alien Skin yeesimbewo omuyimbi alina olewata musinge bulungi bwe kityo nno munnange ate bwe kitambudde esayidi eyo era nga akatambi ako kabadde katredinga wali ku mukutu munnange ate ogwa TikTok jjukira nga bwe nakusuubiza nti no nja kubanga nkuwa update yonna enaafaayo ku mwana mulenzi munnange ate Alien Skin era nga nja kubanga nkomawo kakasa nti nno video gyempya like kusa ate n'okusubscribinga oleme kusubwa video mpya ebeera ejja pampita Jaminati era nga ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso yo katono nnyo point.